Onako wegula basozi wa rufa ya katida balazo utawe mativu kungiye mimi jejikoli kwa amu. Omuli okwari wiki mponze nyingi ni hivyo alichaba video kwa kugoba bakulu wa baba tuwala. Ila ni yafisi nezigarwa. Katia bakulu mchitongo cha KCCA nga bakule mbedua miyoka singu wa KCCA David Luyimbazi. Olwaero batu useko mchifo chino. Okuze mbela munteko. Wabula bano basanze akaseera akazibu okunyonyola abasuubuzi era obwedda boogera wakati mu lube. Wabula bano banjulidde abakulu abapya abaddidde abaddewo mu bigere. Amyuka akulu ya senkulu wa Kampala ingi ya David Luyimbazi banabawade sabite jyo kudamu kola kunsonga zaabwe wakeno kumane zinga katale wala nrodi kufurumie kukule mbizu kukade kutubu jeo ikile la of course kina kubo uchiko wiki nja kukane na wakuzika wakule mbukula wala matukula kena wawula basubuzi basigade silomativu kumange songa zaabwe tizigonjo dua mbiwa abayaye na betu ni aba state house abetu mienti bakolera president Museveni iya ni kumikiriza songa yenonyeza bibye tukola kunonyereza na mu KCCA tiba pointing akujja kolera wano era nga tewali sente za tu samu kitongole cha KCCA beruka mtu fujino na ayongeze emisoro ende yali sasulo mbwalo na ajiza kugumu kitundu na sanga kulimbo wali sasule mitwalo 10 na abuza 15 na deka basubuzi mkubanyigiriza Minister Mbezo wa Kampala Kabuye Chofa Togabye ategeeza nga bwe waliwo akakundi k'abantu abatono ennyo abaleese obutakkaanya buno. Genda obikole ewuwo nze sinna kugaana gwe mu maka ago bone Katumba genda okole ebibyagala ewuwo wano tujja kuleeta obugezigezi sijja kusirika nga otabulatabula era ne ku lunaku lwa Pasika bali bateeseza basalire embu n'ente mu kkubo munaabwe n'abavaamu n'abagamba nze sijja kukola ekyo kya busiru ekisooka nanyini ntekyi anaawaayo eteyi bakisalire embu kuwa. Ono wabula ategeeza nti embeera y'okwekalakaasa bwe nagenda mu maaso okutuuka ku lw'okubira ssabbiiti ejja kuba kukwata buli omu asibibwe. Kosi ntera nnyo okuwa omukisa era ky'ensonga lwaki nayise lukiiko lwaffe olw'ebyokwerinda mu kibuga ne bagamba pulizi bino bye njagala mpa abantu omukisa naye bituuka ku lw'okubiri nga bakyekoza bwe batyo arrest them sina ekyo kikolera nja bakwaya kubeera esula kubeera n'abantu bali waggulu w'amaki w'amateeka. Haruna Luwangula Nimuchiwe jamalu chabasinga Fawadio kwa Delta TV Amasukulu.